kanso muhumuza kunsonga zo mchala kunsonga zo mchala akum Sofia kanso muzala tugamba nti ayavayo nge concerned Ugandan citizen na sarawo awo mchala justice ya ndaba aliko office yo so muze kwa mchala Sofia katengu mwasuze mchala mikwano janga abandaba ok nti mwasuze mchala no ok nzize ko office wa council ngira tuzi kunsonga yo mwana tsanyiso kusinkana council nyange sebo tsanyiso kusinkana mwami waso esi yandia gaddo kumanya ndi council ensonga yo mchala Sofia akum ezakre nyongezo mwana ozira badi otia era otandika de zingira well njagala nyo kusoka okwebaza waswa kubanga kya mazima interview je nasoko kulaba yali iyo nembera concerned nyo nenda ba mchala Sofia nga akaba nganyonyola ensonga z'omwana and considering inti nze mu mateeka gange natwala nyo practice erwanirira eddembe ly'abakyala n'abaana I got concerned because I have bias in women rights and children's rights so nga munamateeka n'ensalawo nti ekimu ku bintu bye tulayira nga tutandika omulimu guno kwe kuddiza society n'ensalawo nti nga pro bono obuvunaanyizibwa bwange mu kuddiza society kanjije nwanirira eddembe ly'omwana okukitereeza obulungi sajja kulwanirira eddembe lya Sofia sajja kulwanirira eddembe lya Reipi sajja kulwanirira eddembe lya mwami Bindeeba ndiwo ku ddembe lya mwana ebyabo ebyabakulu gwe focus eri ku mwana focus omwana ayambibwe okay akule nga ina belonging kuba musemateeka you have the right to belong omwana ino kuba na amaka agatata we tata one bwaba mubi ye tata mama one bwaba mubi mwami waso atoyinza kera no gamba nti aanze tata wange kubanga taina bizimbi byenkana bya mwami Sudiru nze mwami Sudiru tata wange processes aro omwana eri nacho ensonga z'omwana zogerwako tata wa mwana na mama wa mwana teriyo muntu aina buyinza kusaba DNA nga tusomu ku bazadde ba mwana mami Bindeeba tukuwa ekitiibwa naye unfortunately process gye wakola ne mukyala Sofia yavaamu omwana process eye mabega sije tunoonya tunoonya welfare ya mwana.